tusinzira ku Ugandan lifestyle mwebale nyo kwanga mtugobele amanya nzei waswa Emmanuel Nate nsubira muri bulungi nyo mwebale kubera yo mwebale je mukwasaganyiza jonna jonna je muri tuli ku nsonga za fe ezabyansi reloaded as usual tumerawo okubanga tukutusako buli kimu tuli ku nsonga za byansi je byagwera what's gonna happen in our episode mwenamba lamsi zako mwebale nyo okubanga mukwasaganya byansi kutusiwa ko na fe aba lifestyle media ku 0 musambu 0 muche na mukaga nkaga munana atano mbili connectinga nabo ate mulabe ekiddako. Omchano no mwesiga? Mwesiga se. Yego tunule wana. Akaungeza omwami wa Mufranco lwali okomyewo. Lwe yakutabukira nyonga yakavambu lwadde. Na akulangira nti wamwa dobu tuloza chafa kucha. Tunuli danzi, tunuli ya muntie na kubaka ni songa zidie.
nenga byebyo munno omusajja akutabukira wano bunga bw'okiwulira nenga kikyali kituufu kati omanyi bagamba bbanja lya mwenge liggwa nakyo amwenge ate waayita mmeka naye yajja mu ddiiro mukyala munnange fulanka nga ntabukidde wano ebya bulijjo kenna ampisizza bubi ankutta amataagi anneefuulidda ngambye ntambule n'okugenda nende akulimba tewali kigenda kubeerawo naye omanyi nti olina obuzeeyo obukadde buyina ennyo entondo simanyi kyakkola ankutta amataagi ampisizza bubi angambye tambula ogende jjukira obwobwongo bwaba abazeeyo obutegeera bulungi buba bwa spaaki nga tugambe oba bwobwongo obwayiikamu empombo omanyi bana abasalamala jjukira buwaasala emiti obwo empumbu eri buli lweyiika ndooze naye tubala ndooba ali asazeeko ku miti alabika muzeeyo anti akuze naawe omulaba emyaka gye naye tewali bizibu ajja kubakkaka kibadde kinsobedde guma bwe biba ngeze kyolina okumanya nti olina kumulaba bulabi soga kutya mbeera yonna eriwo siye gula naye naakuwaayo tigwe owaayo obutwa si yeye wala omuwaayiriza wangi lwaki ate bayinza tukuwaayiriza kumanya ekintu ekyo baakyogerere ddala nti gwe oyagala okunkola ekibi kankubuulira amazima gennyini aidiniyo gwolaba nawadde ayagala okukola ekyo omukyalo omukulu ate omukyalo omukulu naye bw'oba wakifunye bubi mu ekyo nsaba kuzaa enyabu akati badde oyagala tukole tutya nze nkubuulidde nga nze mukyala muto kuba mukyala mukulu tubadde twogera nga buli kimu akimbuulira aba yasazeewo yeefuula abayirize enzu eyabadde ate nze yangamba nti gweyagala okukolera ddala eki oba ebirowa ebintu byange byenina nga gweyagala okukola ekintu ekyo kale nendiukana bantu omuntu alina ebintu byange ate omuntu weyakiokubeera mu bintu ate oyagala okunzita ate otwala ebintu ebyo tulaba nti ate wali ogenze kunkola ekintu ekitali kirungi yeyagala okukola ekintu ekyo lwakuba alabika yeefuula n'asalawo ayonoona enze gy'oli ate kati ayagala kwefuulira alimu obukusa mbadde nga nti mwali omuntu omu nga muli bumu alabika yasalawo yeefuule akweddize naye bw'aba yakigamba bwe kityo tokitwala kwegamba byeyayogerao nga gwe si byoliko si byenaliko ebulwadde bwava ku kyoba obwali bugenda okunza baba nga nti ati guwandita n'obutwa obwali bugenda gwakola ekintu ekyo ekyampirako era nga ndwala lwala nnyo buli bwe nabeeranga nga ndwala lwala nnyo naye olinaka nti guwaleetanga ebintu ebyo ebitaali birungi ekyaviirako obulwadde obwo era byonna yeye yakolanga eyo yeyakolanga ekyo naye mwali nsaba kunsonyiwa kale tujja kwongera tubyetegereze ate naye njakuddamu munoonyereze ndaba ekituufu kyekyaliho ensonga ze ndooza kati mutegedde nti mwenna muli basiru akasaba nze nawaayo obutwa anti wuuyo anti ndi mumubuuza yes mulaba nene kyewali osazeewo si kyewali osazeewo nange nakikola lwa nsonga naawe kyewakola naye mukazi gw'obwongo obukola bulungi lwaki tuweebisira bintu byokola bitegeera bulungi obwo obusungu busa tubeere ku bbali gwokuba waaki nga naye wasooka n'omuwayiriza obusiokuba waaki anti kuva mu lukwiyeyasokakundyamuwali tolumugobyemu wali tolumugobyemu yes naye yakikola nange nekikola naye kyasinziraku ye namala kulaba byeyakola kati mwena muli bantu batumba abanaye temutegeera mwefuula balwanira emmaali temujja gifuna nga muli mukwewayiriza teri agenda kufuna kyabugagamba abuulya mbitu by'okusaaga gwolooza kyali ku mulamwa
uganye n'okuzaala katubagala kumanya tebintu si byangu obadde okimanyi sinulaano bulungi nnyo oyo si Jamila oyo siye mwami wamwe omulaba wuki mwatulanga nnyo mukafa nga temuvaawo kituufu era tolimbi niwe njogerera kati n'omukazi ali buto okakasa byoyogeramu wuyo si abyogera tomulaba nga abyogera abi munyonyola wuyo bwe baavaawo baagala direkiti mu ddwaliro mbadde nina ekyokugamba okimanyi otuli wano nasoba okusoba kwekuki okuwawo ate nagenda nosooka olubuto wafuna olubuto yese olubuto amangu ago nga ekyo sikikakasa nga lulimu nomu nga mwe lulimu nomu nga mwe tuli ssebo yinza okupa naye sijja kakasa ndowooza tujja kumala gena mu ddwali bakukebere babi olubuto ebyoga batwala ekyokuzaa twakiviirako dda nga tetukyagala ebyokuzaa si betwali tuliko ateko boga nti wafuna olubuto ekibijja kunsobera kiba kyetagisiza ate olwo netumala gena mu ddwaliro abali banaffe abayivu ne bategeeza ekituufu baba bebalina amagezi agasinga ku gaffe tujja kufuna olunaku ewadde oyagala tugendeyo ddi bwekiba kisoboka tuyinza n'okugendayo kati netufuna ekituufu oba ddala nga olubuto mwe luli ekyo nekimanyika ng'ali lubuto wujo nyabu watandika ddi ofuna olubuto nga twateesa wujo komawo tula kunfo kunfo ntulawo watandika ddi nyabo aki abakazi temutegera omuntu netuteesa programtokuba mwana w'abandi netuteesa ema bino binonono kati kiki ate oba nange nange wasalawo okundyamugwe n'osalawo funa lubuto abakazi nga temuli bangumuyayugwe lwakinawe oli mujaaokuba waki soko kakkane kakkana wansi tuula olwoza okumukuba ogenda funa muti okumukuba ogenda funa muki okufuna oto kizibu kibi si kibi naye anti aba yandiddemu olukwe kibi wasoba oyina olubuto kakati awo situka tugende mu ddwali abasoba wange olukukebera okuba waki mukuba olw'ensonga yandyamu olukw akaana ako keepanka nnyo akaana akansanga mumaka neteesa puroguraamu entuukola ddi lubantu babiri ate namaana n'agivaako tewali abuzibu weetegereze bulungi nnyo nakyalewa newaka omulabaiyo byonna mbiraba nakyalawo nzeke nyininyini nzeke nyininyini oyo naŋamba amaliridde okujja mumaka nediru zo yazivaamu dda uyo naye ngaolowooza oyinza okuganzijamu nga gwe wansanga nawe nze ŋamba tojja kugabeeramu ojja gafuluma nyabo oli kaana kati ojja gafuluma nyabomuli bantu kwegambeze nabagamba edda temutegeera mwendi naye dda tutegeera nze ntegeera naye ye musiru ono kati yafuna olubuto nakati aluyina anti musiru era agamba ekigambo kimu geta kyagala byakuba byakaga byamusajja anti bwebusiryalowooza keyakoze kanamuyisaamu kagenamuyisaamutekajja muyisaamu tekajja kuyisaamu nebyobugagga binoate tojja kundetako lugezi ngaza tukyalira kubaliwo buzibu ki nedda naawe kyogala sisanye okugjako wano najjako wano gwasooka netonyumyamuka okumala akaseera mu bijjuko ensonga zaawe naye nga waikankomi ojja nkulabeko oneeraliikiriddemu seeraliikiridde kubeera wali mukwano gwaffe wakuva edda kati nkomyewo okujja kunyumyako naawe wano ensonga zemenjawala okugambako nga zeekuusaku ggwe okitegeera ali atya mwami Franco omwami wammwe omwami waffe gyali mulungi ate mukazi munno ne mukazi munnange gyali mulungi okay pozi Irene ali bulungi ali bulungi aliwo
Kadinako yetu yakatoto. Uyeto lo demoko. Bosigadi ngula kulabika bulungi. Wino danso kugejiru kukai. Kuliko okufuna olubuto. Taa, olubuto nali mulimba safu na olubuto. Oyagala gamanti nange nimba kyogamba. Nzenje alikunda gana ya forward that scenes afuna olubuto. Ainda galuleka wajivako. Tekisubuka. Neka mbuzem. Twase mbukogera nga mukanyiza abawala abato. Nga mukoze dilu. Mwagala kuba musajja Franco. Niyo chibanyi tuwafa kundaga no jivaliko. Sijivanga ko. Nasi wafuna olubuto. Sifuna olubuto. Tewe gana. Wafuna olubuto. Chechisoka. Nuhutu kano kutuwa liwa mduwalido. Mwami Franco na alweke vejia. Ujuki lepsi na Franco ya alwalida. Ujuki la se. Na asoka na kutapu kilao. Itonge zali wo kema vega. Ngaringa ya galo kugoba. Ujuki. Ichava mno kula che. Nuda mno gamba mwami Franco ndi. Ya madaga no kumuta ya madema nori. Wakona uyo kwa mno. Samu vaa mechitufu sidi dobuta. Muno ye mchala mkulu makagano. Erecho ntimayi nti ye mchala mkulu. Mwuri mawala batomu embi. Na ye, katibwanaka ya nachimanya aire. Ito inalo unolo butu. Tali nacha agenda kumanya kubada nsonga sidi dobuta. Sagara wadembi tibi yako ye gana gana. Jamila soko mbuli na mazima. Jamila ulirutu. Sidi dobuta ema. Jamila nida. Onoko wangu uliruto zekule kwa zesonga zuna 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 zimaji. Ze maze banga mba kubele za amazo. Ele bitu mbigobele angu ya bitambula. Abyo gobele babia mnabi hachi ya yeze sora kubalu vuto. Chezude chirichimu, muno. Chisoka chamina toina mazima. Toina mazima, ulaba nangu nimba. Katolo muno. Siku nimbe chichitufu, siri vuto. Mwaini ndagano mfune takane bibanje mwagalo kubwa kufulanko. Kati otuuse, uranso okumwefuulira, usazeo okufuna lubuto. Nenga ati ajanga kukutira, nagama tufuna lubuto, tokezane we mamaza. Kale chikula temuliko chibi, neyate walide munolo. Sina muli ya mudu kekubo lubuto dosi luri nila. Saga la kunimba. Sikuli imba. Gemazima. Gemazima nange genku gamba. Akatomanyi. Soke togele nga abantu abakulu. Zeto ntia. Mbulira ako buli. Songa eti mundai. Ni songeri ebi ne sinete. Mishite vira. Tulange jichitu kwa tamu. Kwa wakati atuwe china asuka wano. Nijitavuka. Adiche gena kuwa chivi. Zeto inda wanga. Mwizo kumweza nga noku tinganya mtu mganya. Tewali chidia kubwa kubwa sulu vuto dosi. Limu liimba. Bumage na mdwe juzi ni Franco mwani mgeze kabirashu. Duhari rubuta. Boyako mwote wako mwano mudiro mwenye njini Franco na akugamba. Itikatagenda kuwe yunganja. Tiyaribu kukamea na mwontewe. Wenyino shtude. We ya bingambi danae. Ya bingambi rubuto uruina. Teuna na kula nyuru chari ruto. Siri rubuta. Nosaze huku ni bangende mi mugambi. Mugambi airini. Kitufu siri tinkubulide. Saga la kunimba. Mbogosa zo kunimba. Minda kugenda. Atendi wendi kumonja biga mairi. Njamu itamunja nilabu nyo lechige na maso. Mbogulide ngabu wafaku ndagano. Mbogulide ngabu liomuli ya nkwe. Buatadiri na jialiabala. Era mulali kile hundi yonabi yalabi yaloza ako bifu. Gwebilo zo yonabi achuka. Doli kumusa jia yagala kuzara mwana. Chenyo mugamba. Atoba kwe chikule miyo kukanga, nama zima kule miyo kukungamba. Nama zima gali nti ema olubuto dwena rufuna. Kati anti kati wafuna olubuto. Echo wato kwenye chumbuli ya. Ye waleo mugambi yeko. Irene. Sichi mugamba angakona yo mwami wafachi ma. Luwaji Irene toshi mugamba angako. Sachi mugamba danso yenda gano na jiva kona ya gana nedizo mwami wangi. Andi kati otoba wa mazima. Toina mazima. Kati ya
oyagala kweddiza mwami gwe yajja oluvannyuma kyomala gamba Irene nti ogenda funa lubuto osange ebyobugagga byali tulemeredde okugabana kyenkanyi n'ensalawo mbitwalebwo kati woduusa oyagala yaviiremu awo bwekuba kuviiramu awo aviiremu awo kuba ye tayinayo ya ekitegeeza kati ebyokuba omusajja tokyabiriko sikyabiriko njagala omusajja muzaalire nsigale nga nze ndi ebintu kino nga kika kale ensonga sitegedde bulungi naye ekyo kyokola tekyali kirungi wandibadde muno omugamba naye kale abala mmere bwe mutyo bwe mweyisa kati walabanga ne kati omusajja mukadde omutwalawo nomba sirina nnyo gye mututte kasitamba ng'ebyobugagga mbisigaddemu kati ogenza obazaabazaamu ng'olinafuna mwana byagwaga obitwala mukwasizaawo asobole okunzikiririzaamu ampe ebintu nga musanyufu kati toli mwetegefu gabalaalini kintu kyona kyona siri mwetegefu muwaako kwebyo bye baba bampadde naye ng'onomalako nabyo ndi amarako na abayake ngati batira kusimatuka ntalo zino ndi wiringe marako na byenge digenti ntindi lubuto zya kusibude tunalaje binagwera kubanga sibyangu ali ni mwanachi mwenye simena chagenda kukola chitegede nchitegede sibu kale vera bulungi mwe mube ensonga zezo ono mumalirivu nnyo nze ngambye tajja gabeeramu bwabanga ayalooza nti akukaaba kati oba okyalikebeza ekisirusiru ajja gafulumasitika olwava mu ddwaliro n'ekibanja bakimuweereddewo gwe bakuwadde kiriwa tekisoboka kiikyo bakimuwadde bannaye tekijja soboka bakimuwadde naye kawala Lwaki weepankapanka? Nondi amulu. Ate kibuzibu ki? Nedda keepankapanka nnyo. Bannange. Mulwanagana ki? Byabugagga byamumuwa bikolerera? Yadde si ffe ffenna buli omu akyagala naye ajja kufuluma. Okulemerera nnyo noonaanye bonnakkaze yeebase gindi. Okulemerera nnyo noona. Tajja gebaka. Anti obuzibu olina buli bumu. Ono gwozanyiraka ayina lubuto. Akabuto nedda si kikulu. Nanga akabuto wenjagala nkafuna. Atambula nviire tambula onviire nyabo sagalaanange obusungu bwonga bungi obusungu bwo kikikyo lwaki muli banyiivu bwe mutyo atambula nviire kati gwakuba muno kambuze ekibuuzo nzebe tebinkwata kabazigulinza kasasiro tebaliiyo wakiri njagenda kuplanibyejagafulugosobola okukuliza omukazi osobola okukuliza olubuto mukasasiro agenda alukulizayo nja kusala amagezi gonna okulaba nga kazi gonna esonyiwa mumakaganebusebo mukama wange naawe ate nze nkoze eki nze nkubuulidde azogeza n'onkoonako nja kukubira engumi yaabwe nze nkubuuliddeko ekitegeeza naawe oli ku ludda lwaka n'akalaba ate ze nkoze eki tompita kalalu nedda nyabu tonsonga musigo wandeetasigo wandeeta weeremu mubadde ki ondyamu bina mwe mwabikola ebigoye bwemwalira ona ayina olubuto lw'omusajja sebisagala bimanya kyekikulabe sozaala bwenjagala nja kuzaala olabika olina mugumba nze nkulaba embeera zo nze nja kuzaala nayeisanga bweyisa afulume wano simwagala nyabo nakkaze yeebasengulwaekyo si kyekikulu ate ze nkubuulira amazima okusiba bwenda wano mukazi yagamba ogenda vaano kizibu siso afuluma yajja fuluma nyabu gwajja fuluma weegendereze naawe weegendereze funawo okoma naawe funawo nkoma tojja kundetako olugezigeze n'ennyumba nze nagisookamu kati aha mwemweregoga afuluma ayina okufuluma n'avaawo n'agenda okiwulidde nnyabo wange ky'olina omumanya olweyo olukadde lukola ki kati mbuuza ekibuuzo kati gw'ojja kufuluma ali mu kkunenya wano naye naye kyekimu mu kati k'omuyimba omulaba awoweza kimu nawe ogenda va mu maka ajja gafuluma nze sisobola kuba nkufuluma maka gano nga wagansangamu ggwe ssebo sinnabajja okwoto ngobemu tekijja sisoboka gwojjogafulumaze nkubuuliddeko wakiri njagenda wajjajja wange eri egogenda fulumamaka gano
Sijaga fulimase. Oone kisoka ina no mwana. Ebyo mwana le tubimanyaliwo. Tu mwana gutubalanga ali awo kunsi. Omanyi cho bantu mbi. Si ndumbi abaluwa zo bisa. Kumutima je gwena chenkula byeko. Omanyi cho bantu mbi. Kumutima gwena chenkula byeko. Oweza nokutto mwana wabanyi. Era nja kuyiya yo nenji yayo natajja kazala. Njia kazala. Okulemera nyona natajja kazala. Njia kazala. O uli denya wegendeza. Njia kazala. Nze nkubulideko. Andikatize kama bule chintu chino. Nze nkubulida oli mukazi wa mutima mubi nnyo. Ate lwachi mutima mubi. Olaiso nokuloga munno. Njia mulogera natajja kazala. Muwandira do musanyu fundi mugenda kuzali ya Franco. Hey. Nae funo rubuto vamu kumandiro mwana wa baba. Lwachi tutese chintu chimu nakivako. E chili wa. E chetwa. Zeni musaja sinza kubakiza kuba musaji omukazi. Ne lwachi omukazi. Mukakane. Wawe, mukakane musude. Hanae, jara kulaba nti sinka na mchalo na tulabe. Obaji yari, hao uno wali makagawe. Sasa isi jana genda munda, jara mfuni wano kumpimpi. Mchala gundi soko je, jangu. Yae, gwe, ema, nziguse, uri utia, obula mbukambachi. Je bali. Kale se. Bitambula bitya. We bityo. Obadde omuntu bayi tubulanganye. Mbambera yo nawo buze. Omi demokatinga go bakwana. Nge nkola ya bakazi bombi yale babera. Sembera. Onyinyonyole awo mala. Kakati e. Ensonga nge eri bwete. Sembera wano. Obadde wenyini we nkwagala. Ah. Diru ya mwe. Eri bichinze na batya abawala bato emmeketa bata saga. Eh anti twatu baza bya bugaga. Bimta kolele de. Obimanyi. Wolo cho kolele de mwao. Saga lo ngende wala nkwa gara lo nye mide. Era mbanchi kolele de. Kwange banga liyeba mmazeo. Nino kubange era nchi kolele de. Kakati. Nisonge liye mchali kuchali. Echitoka chavyo na. Diwe no mjidukanya. Yes. Na ye. Mbuze chibuzo change chisoka. Luwachi. Omusajja yaona bulungi. Omusajja kati yaterera. Omusajja oyo lwaki? Wamugamba nti Jamila ye yamuwa obutwa. Kituufu yamubumwa. Oba yalwadde bibi. Omusajja gamazima amatuufu. Yali alwadde bibye. Kati nga obimanyi nti nno olina okuba nga weebereramu nga weeyagaliza. Kitegeera. Nga olina okubaamu ng'oyiiya nga gwe naawe kidde ku sayidi yo naawe ne w'obeera gwe. Ng'olina okutta sayidi emu osigale ku emu. Kati wagenda okulaba nga ky'ofunamu? Kye nfunamu nga njagala omu abe ng'amufiisa. Afiisa ani Jamila? Ee. Ko gwe k'okumuwaayiriza? Yes. Naye mu nkola ya ddiiru ye nkola teba nnungi. Abazannyi ba ddiiru tebeeryamu nkwe batyo. Ddiiru esooka n'egguka. Waliwo okuba nga ogenda okukyogera ekyo okitegeera ng'omaze kulaba ne munnayagala kola ki kwekubirirako sayidi emu kati kikyo walaba ennyo ekiri ku Jamila nagenda okulaba nga asobola okundyamu olukwe n'akola ebirala ne neekengeramuko ko gwe ne nsalawo njogere ekyo omugobese ee n'ekyo nikyomweza kyakinene ennyo ekyo nikyokuwaayiriza omukazi eri bbaawe nti gundi yakuwadde obutwa akuweseza obutwa kibi Kituufu nalina okumwononera ave ku lusegere. Lw'olusegere yaluvaako? Nanti era nekirema ne nendaba ng'era mpaka era akyaliko nga kikyalemi. Emu obimanyi. Oyagalako ng'amba nti omuwala yagwa mukwano? Nze bwe ndaba. Okakasa? Yes. Bwe ndaba nga bwe kiri. Kati mugenda kukola mutya? Kati Emma ndala nange anjagala era amagezi nga bwe nasooka mu ntandikwa. Nga bwe twali babiri kati nze leero nze nzizeemu. Anti ze sibirimu ebyammwe. Ate. Gwe sisirimu lukwe lwa kubba byagaga bya musajja gwo mwe mbirimu. Olabika omugu gwe yagala kukusaba ekka nkulaba. Saa gukukusaba yenna nga we nakuyita mu ntandikwa nti tuli babiri leero nzizeemu tolabawo enjawulo.
nti zero nzomu nti ngajagala ompe ku magezi nkoze ntya sina magezi ngenda ku boy ino mulamba ako boy ino kwa boy nensonga ze siza ekinze wano kugamba nti kintu okuwayo munno mu maso g'omukulu n'omugamba nti simanyanga yali agala okumuwa obutwa nze hugan kyali kibi wakola kinene nnyo naye ate ondaze nti ate munne wayino kikola kubanga yalagala mufiiriza okitegeera kati nja mugambe ngiwayo muwayiriza kati nze kyembadde nteesa kimu kyembadde njiyiza kati nga njagala tuteese teesa nga sibiriimu teesa kujjawo kujabuliza nga owulira kati owulira kati nga nze kyembadde njagala nga njagala Franco omwami waffe nga njagala yefuulira omuwala amukole ki amugobe naye tonjogera nti nze gambye nti akole ki nti amugobe oliko kati oyagala ekitegeeza nekyakwogeza ebyo wali oyagala okugobesa muwala waka nali nga njagala aveewo ebimanyi naawe naawe n'obeera gwe kati nze kyenteesa njagala tukole ki gamba yagala kuteesa siriimu njagala kuteesa nti nno omuwala oyo mbadde njagala ongambire Franco mugambe nti akasooka empulirize soka owulirize njagala ongambire Franco agoba omuwala oyo amwefuulire naye tomugamba nti nno nze nkoze ki nti nze kugambye ekitegeeza buli kyopangapanga kyona oyagala omuwala ave waka yes osigaze ebyobugagga kuba naye mundaba eyange enganzi ndaba ngalinga eyandyamu olukwe otawo n'oluggusa olowooza njaduggusa kale kansaba ekyo nikyo kitambule nga bw'okyagala naye abaganda bagamba agala omuge galuma ennyama kituufu kyoti kale mumwasalawo kweryamu nkwe naye yasooka oddundi amu kuba twateesa ndaba nga ye ava ku mulamu ensonga lwaki nze omu nsobole okusinkana nga luli twali babiri kitegeeza waliwo obuki obuzibu awo wakati kale kankwagaliza emikisa okugusa ekintu kyo kati munsude ne mutaka kiki obusungu bwaki ema ebintu bino bitabuseemu oyo omwana mulekenyi mukube bulungi okuba bwaki nyina omukuba bwana avaamu olubuto tuteesa ebintu nze tebinkwatako talina nakazaala tajja kazaala nze nkubuuliddeko oli muntu mubi nnyo kyekulabyekosina bubi bwe nina yeziyeyasokaokuwamulitajja kukazaala nze nkubuuliddekonegendereza ebyoa bimanya gwe mubbi olamunonsindikanengwaddosi lwa musajja oyo kati waza n'okafuna ebbali nijja n'omulimba mbu lwa musajja naawe kenyini oli mubbi saagala ebyo bimanyinze nkubuulidde nja kkuddamu ate tojja kkazaala nkubuulidetojja kkazaala nyatojja nostuka tojja kkazaala nyawansangamu ojja kundekamu sijja kulekamuwansangamu ojja kundekamu nyawansangamu yengaoberemu saga olugezigezi omwana yamanyira nnyo nkimanyi nkimanyi kiki ekisinga okubeera ekyangu kiri kimu tugendeyo omwami wammwe kyekisiina gyendaga lwaki atogano siina gyendaga wano ndi wange tebamperawo ekyo kisingako tugendeomwami asalewo kyekiddakoojja kugenda siina gyendaga andi ze nkubuulire siina gyendaga kanonakkiki ate buzibu ki andi katugende ensonga muzimalirize tekajja duzaala siina gyendaga ensonga tuge tuzimalizetekajja duzaala nze siina gyendaga ali tekajja kuzaala kansangawo nenkuleeta amaka gange nonkola singa obadde muntu mulungi wandikize nedakakkana tugendaanye siina gyendaga tugendeewoomwami asalewsiina gyendaga nze mbabuliddenanyini wano eno lwaki mumwagala okunimba imamusana kole kibikole ki siina gyendaga tujja kgenda kyekisinga byonna byona sijja kgenda kyekyate mubadde ki ndaba mujamulwa bagala mukimulwanaganira kyate sebo mwami mumaka muno
Agenda akakuta akazali yewawe. Sijia kufuruma kuboru mutolu wa msajia wange. Zei. Abantu wabalaba. Mbalabi. Zei mkukulide kumza wani. Simu agala wangala. Sina anga wachulida. Nanzo mchalo mkulu wamaka. Sijia agala. Bali mkukulona gana. Baze maandeka nida kubabu hilo. Hachi chichi shumba kuchate. Mutawana. Nyambe tajagabe ramu. Dozo uli. Kati handi kati watu wano nze nai basi. Mchala mkulu wakakule ya kakulima. Enzo kato kate mazi kubuli ya mulunji nyo. Mubuli do mami azulide. Katonda nakuyamba nodde ngulu dakika emunti ate mfunya oluchi olubuto ngato butwasize yabuku waje mwenyini ye yabuku sirulwo akulimba ate nze njagala afulume makago agenda alukulize wawe wali yabutwa walwalira nalwa wali yabutwa era ko bunyizo kwa bwali butwa te wali butwa okira wali yasoko kulimba ese semaji wasema mwami soko te wajju kitabira bakazo ese semanyo moya ha mwami te wasese mama te wali butwa What is it? Namanya ati bantu baatuli nabo eranga bafumba bulungi. Ee bali nache bakuwagaza. Abantu bali chama ita makago kukubwa. Mumebulira mazima. Ekitufe kyaffe amazima matufu gali bwegati. Nze tukubulira mazima. Fetwa aituze kuli yako sente na kutwala bya bugagga. Ora abantu bosa mulimbe bafanana. Buli. Kanono akuli basaza nombo alina akabuto ka kulimba. Njagala afurume agena kabuta akazali. Bakubulira amazima. Mama akili tuga. Wiza no kulanga uto no siru. Mama kagange. Hey. Bakili tuga furu. Wiza no kulanga uto no siru. Baba baba alibagani tibajja kusala mwana no bo bajja fumba bufumbi mirite bajja uko kuzata. Maka chagabera nga tegali mwana. Nanga kyasi kitege. Maka zenda sala wewe. Echi nalisi chimanyi. Tuve mu byo. Maka chi. Maka chi. Nedda nyabo goli muyayo oli mubi. Kazibali mkwela ndia kwa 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 kufuruma nao kufuruma fena tugeenda neta sebo toska nao labi kaguo mnaoni sina chengu wakaza wale kaguo mnaoni sebe chosa o mchalo nesonga yeliye mkati ayakalogo huo mchalo erona jeji kuna makakakayai ya nibada soka na gumi oli ya nibada soka na gumi kizono na soka lina netumaru kula wembea rubuto no waya rubuto ya inzo kubali ina siru awa no hee nizo soo siza kumisangali manju nakavubuka nyo naye bisirikira owulira ebitufu njogera bitufu kati azaku sibaka kutabanga ebyobugasimu sibale nyinyi muyayi twageza nakubina kasa njogera ko bikakasa bulungi nyo mbikakasa bada bantu bana bayayi muzi bikakasa bayayi nyonga kuchulira nje bino byogamba olaba wano wetegereze simu no bulungi nyo wana njagalo labe eh olengera wano nenda bawo wali sadizo kunimiro yo wena soko basi sinkagana sinze na bawo wakasanti mamani mbalabi mbalabi sika gana onakula ngolo asoka banobo mbi ente kateka zali za kubu weneo mchalo mlela banobo kaba ni banobo nabano katika kwati wasura angao ngao bado uza tolimuchi mbubu ya sura angana mbaka ze msaki nasura anga minimo ndozo uli bibi ya kumidi nasura anga minimo ee ente kateka zao nzi msaji mkula wa sichuliko mkumachiro sichuliko uzikole mbaka zi bwa bafumitiza chabakazi chimuchoka choka nenga bekutokubadde nenga mne mbangenze kola nganze kuyinga nawa akakulo ina nnyo lugezegeze wasulanga mbakazi wasulanga wa chegede ere tekateka zona zona ngati wale plan ya mina ya kuzalira witegeze kwa mara kwa na kusulawa aka ona kulumu bali bali mu nyumba njagala wetegeze bulungi nnyo uyo ngabate sano no muchara ono ngalumitize no utafuna lubuto era zendo zono kufuna uto yali nsobi mwenjiroza kubanga de chali mpulani ngo anga matayi no lutu obuto lalu ina simanyi obaluluo akubulira mazima mwaite muze mubba kaka kaka fulaga ntu sebo buyina waito ze mubba
nalinzize kumubba naye namaliriza ndaba nga njagala mweddize ono asobole ottambula agenda andeka ebintu kaitolaba mwenna muli bayaye kaakati ono afulume mu nyumba yange wano yansango agenda oluta lukulize wabo oyagala dukuliza bali nina dukuliza oja dukuliza utakwala asibu muzeeyo okusalawo kati kuli mikono gyo zinotukulira nze olubuto ono nalulinza okubanga nyinza okubusaba olubuto ono ngasirwange ngambia konfera bafaze bintu olubuto olinzo olutawarwa zishyamba denda abantu bano bandi badi basoko okwesalira amagezi kuba oli oli tayagalizo ono tayagalizo oli bagenda kasaragatia kati akade nere walwalo bulwazi walinga wango oli mulade ngalotegera obologa naye nga mfacho kujanja babo bali mukubabuza ndagalo nabyapa jibini babi buza nyi washi babuze bya bibabi kula I think I want to see what. Bibabi Kula. Ah. Katimuse, bed am now. They are going to read a mass of an abrasive of Sibak. Ah, they want him to be Zemun and Buddha. Jacola or Bori or Bantu. I never Bantuang is another. A quarter go my Bantu will get an Abantu. I remember my was to have Goma ibakaze bone mbuto zawe. Bana miaka bilolo bagazaje. Kae nawo alika siru. Nae walika siru. Bana zafuna bantu ba miaka jo. Be baje banese bakonga bagala ebyo kufuna bino. Bali bobine ebyo nebyo mfuna. Nga zisi si kitegera. Ngene manya ngene manya kufa na gabe kwanga. Bai obaje miaka jo. Gwe kwata abantu. Na bachono nae. Chitawo. Na ulango kone lo mkazo. Ah ah nedda stable nawo. Nangi kankuchukira. Nakuganya mukono. Nyina mukono yali makagange. Naye waze kutuchalira. Fuluma kati nangi tochali mukwano gwange. Mushitegeje. Tochali mukwano gwange kwa kati byotandisa okola byabalalu. Oli mukumba. Sawa muzayi nawo oli mulalu. Eh? Obulalu bumbwa wa. Obulalu. Ewamba ati. Nawo muzala. Akulimba olubuto mbo wa ino olubuto lo. Tanti akulimba oli mulalu. Ngo yinzo kusula ni mwalo wono mukagwa. Ya ndokano. Kali wana nako kwa mukono na nawo akuzala. Mogede. Nawe gafulu. Fuluma makaga. Oh why? Right. Right. Ndangambye. Mwenenye right mwenenya. Ono mwenenye. Lwaki? Tanze oli mulalu kati mufulumiye mukazi wonze nsigala makaga. Ata ina jja jokwa. Ajja gafulu. Oyino kusalira family ye chidako. Ndabo tunulizanze buli nsonga. Ajja gafulu. And insonga rwanzonga. Ba abo bakwana ko kama era nemufulani walina. Nabo bafulani walina. Zerampita bwe. Nimi fanya wali ni barabu ingere muli mwenye nga muli abantu basatu. Kati nko zen sabye chokugamba. Mwali basatu. Mwali mwenye aji. Mwali mwenye aji. Bagami yoko. Furumi ya kazi kwa mugende. Oti. Zibanga wakwete geza antabula. Oti. Neba nobo oti. Nembuto za mwe. Oti. Neba nobo oti. Nembuto za mwe. Eke sija sowari ya dara. Ebyo kubbe bintu biyange. Sakala. Neba no. Muti. Muzee nze kwa saba kasi. Muti. Ayelewa mamu. Goma yine banu na mbuto za abu. Toga sigara. Batu wale ruta. Njaga sigara. Gono maa jogeno batu yega. Nze na bawasa. Nze mchalo mkuna. Kati nze nange mpula mbakoni. Ya wana. Bani nemele dwa. Nekawila kakansu ja. Nye wachi mweso ja. Wachi mweso ja. Wachi mweso ja mtio. Na uli wa msumu. Wachi mweso ja. Nze kia inedda. Kweso ja kwa chukula. Wachi mbufuma ni mtamula ni mgeenda. Zana ba mwana bali ba mzadi ali mulete ntukabira ba nifikira musaye ngena aba ugefuna yo twala abantu yo batega nze wanu kadi nkoye chakali nze wanu mwana nkoye chakali wanu nange ndi wange mukama yanyamba nenzire nguru kati naterera atenzere muloka no lule navamo murundi guli nzize kuyamba ensonga zilalo mukumanyira onyambye nyo we bali nyo byonkolede bimbisanyukide ne muti Mbatwalewa. Funo gero obateka. Obateke wa.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mbozi nga tuagala kuzala lubuto.
Neso kwa mwete kuto mweso nyue. Jende la daa, jende kwa ya dena kambi. Mweso nyue. Hani kwa mani ilagu. Inza nani ilagu. Onji ikilizi. Bela mukakamu. Tuna choke na chifu namu. Aulide. Ezonga zino mseso nyue. Muzei mumuleke. Asoka kakanyo ulambwe. Tulida. Nitula bechokora. Aulide. Yes, sir. Tambla gende wanyoko jowo jiro bila jivava. Chichi singa. Aini ni ulide. Ono bota kakanya busungu wa jakumalizo li mukomera. Iii, komera gabandu. Biebie vyange. Okay, obadde mulabi mulungi nnyo. Owa byansi reloaded okoze omulimu gw'amaanyi. Webale nnyo okubanga tugoberedde ensonga zonna muzirabye bulungi nnyo. Webale nnyo okufaayo. Mwenye okutusupportinga, tubaagala nnyo. Tubaagala ddala tusinkane ate mbyasana ddako kunaku lw'omukaaga. Edigayo Kirisali n'abasigadde byenkola nabo wano ku Uganda Lifestyle.